Brother Anthony Musala yatutumuka nnyo olw'ennyimba ze zaaleeta enkyukakyuka mu Ekereziya n'enjigiriza ya karizomatiki abantu abamu gye baayitanga okuvuula Ekereziya. Father Bill yajja muno yakireeta okututumuka. Musajja yali alina ebitone ebyokuwonya n'ebyokuyigiriza. Abantu baagenda mu nsirika ezo ne baba bangi abaawona abaakwatibwako. Kati then abantu ne batandika okulaba Catholic Charismatic Renewal. Father Musala gye buvuddeko yayogerwako nti muli wa bisiyaga ekintu kye yeegaana. Father Musala Ekereziya Katolika yamuyimiriza olunaku lw'eggulo ng'alangibwa okuvuula amateeka n'ebiragiro ebifuga Ekereziya. E Bulaaya enkola eyo gye baakolamu nga buli omu akisirikira kye bamanyi kyavaamu ki. Kivuddemu scandals, kwegamba kivuddemu okwesittazibwa okw'amaanyi, church okutwalibwa mu kkooti. Nze manyi nti oba y'emu ku nsonga lwaki ne Papa yakola ki? Yasalawo okuwumula. So tuleme kukitwalira awo nti kintu kitono. Olwaleero atutegeeza nga bw'ali omwetegefu okwanganga akakiiko akagambibwa nti kagenda kumunoonyerezaako ayogere n'abasumba mu Ekereziya bamanyi nti balina abaana. Gye bali abakristu bangi nnyo basobola okukikakasa. Ate ne investigation singa zikolebwa nga chachi bwegamba, kubanga chachi bagambye nti bagenda kukola investigation, bakole investigations ne kuba bishops ne kuba priest, kwegamba zino investigations zikolebwe si ku kiko kyogera bwogezi naye zikolebwe. Father Musala agamba nti kyasaba sumba okumuyimiriza kyamukubye wala naye akimanyi ntayinza kubikkirira bikolwa bikyamu ebigenda maaso. Kubanga size kuwakanya Kereziya, njagala kusigala nga ndi muweereza wa Kereziya Enkatolika, ate njagala okusigaza enkolagana ennungi n'omusumba wange. Naye kino kye yasazeewo kyannumye. Ategeeza nti bannayuganda ekyabasosodoto okubeera n'abakyala kirabika ng'ekivve, naye nti Papa John Paul II yakkiriza abaawule okuva mu kkanisa e Bungereza abaali balina abaana okufuuka bafaadha. Kakati ba Reverend abo ne basaba Papa, in fact Bishop we London Cardinal Hume yampa obudyankoni n'awandiikira Papa n'amugamba nti naye abasajja wano 10 baagala okufuuka bafaadha naye balina abakyala, obakkiriza okufuna obusaseredooti? N'agamba nti ye mbakkiriza era ne bafuna obwafaadha era bakola emirimu bulungi nnyo e Bungereza nga basajja bafumbo, basoma emmisa, bawa abantu amasakramentu gonna nga faadha yenna. Kereziya ekyaliwo osanga parish emu ng'erimu bafaadha abafumbo n'abatali bafumbo. Ng'abatali bafumbo babeera mu nnyumba yaabwe, abafumbo balina ennyumba yaabwe. Agamba kino si kipya kubanga ne mu ntandikwa y'Ekereziya abasosodoti abaasooka baali balina abakyala. Pawulo yalaba ng'obulamu bwe obw'okubeera yekka kyali kintu kirungi nnyo olw'omulimu gwe yali akola. N'agamba nti nandikyagadde nnyo mwenna mubeere nganze naye we muba temusobola muwase muleme kusiriira. You see? So tulaba nti mu Bible waliwo options ezo zombi, ey'omuntu okuwasa n'ey'omuntu obutawasa, ate n'asigala mbuweereza. Papa Francis yatuziddwa ku ntebe olunaku lw'eggulo amangu ddala nga yakalondebwa, yategeeza nti bannaddiini mu Ekereziya Katolika si bakukkirizibwa kuwasa. Naye nga ensonga z'ayogerako Archbishop yeetaaga zitunulamu kubanga kiyinza okuba nti aleeta ensonga eziriwo. Kati bwe bamususpendinga mu Kereziya olwaleero, kitegeeza nti waliyo endiga nnyingi ezigenda okulira nti Father bwe bamususpendinze mu bukyamu. Ekyokubiri, engeri gye tutamanyi lwaki Archbishop yasazeewo ku nsonga eno nga bw'asazeewo, kubanga talina kyatunyonnyola kya munda lwaki yasazeewo ku decision eyo, kikyali kizibu. Abantu bangi bayinza okulowooza nti oba Archbishop agezaako okukwekereza ebintu ebimu ekitandibadde kirungi. Is to say there is a problem. He may be the problem, but the problem he's trying to say is bigger than him. Okay? And therefore, once there is a problem, all stakeholders ought to come together to discuss the root causes of the problem and how to move forward. Reverend Father Anthony Musala yali obusaseredoti emyaka 19 egiyise, era olunaku lw'eggulo yabadde ajaguza emyaka 19 nga Father. Olunaku lw'eggulo era lwe yayimiriziddwa mu Ekereziya. Kati ali wano mu makaage e Gayaza,
alinda ekinava mu kunonyereza mu byayogedde. Jingo Francis, NTV, akawungezi.